olunaku olwaleero katutandike bwe tuti. Bw'olaba nkulaga conversation yange n'omuwarabu omanya waliwo Kadaama eyayonoonye. Eno conversation yange ne bossi wa Kadaama omu. Tugenda kwogera ku bifaananyi bino. Ngenda kulaga maaso awo ekifaananyi kimu ku kimu. Naye nga nsooka okubaanirizaako wano ku Magis Media. Era nga mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, mwasize mutya, mwasiibye mutya. Mwana muwala Kadaama yalimbye bossi we nti maama we afudde. Ng'ayagala kukomawo waka. N'agenda ku Google n'afunayo ebifaananyi by'omuntu wali mu ddwaliro n'abikuba screenshot. N'amala n'abiweereza bossi nti ono ye maama wange yafudde. Ebifaananyi bya Google ebimu biraga, in fact ebimu wabula byonna biraga nti obijje ku Google. Kadaama ono yakozesezza obwongo obwa bebi. Ngenda kulaga ebifaananyi bino kimu ku kimu. Ndyoke nkuwulye tutuuse ku ki nze n'omuwarabu. Era Kadaama aliko ki. Naye nnyamba. Nze sitera kufukamira nnyo ne mbasaba neero kanfukamire. Kambyogere bino nga nfukamidde. Nvudde mu ntebe nfukamidde. Nnyamba gwe wenna alaba vidiyo eno. Ogishe yalingire empaka ku Kadaama. Buli Kadaama yenna oba mupya oba mukadde oba akoze emyaka 4 mu kiyumba oba 6 muwe vidiyo eno. Nkwegayidde mbasaba busabi. Tugenda kuyiga, tugenda kusoma. Ekinkoza vidiyo zino muzakanzire mu ntuule. Kakati ekinkoza vidiyo zino si kuba nti nnoonya like. Njagala kuyamba ggwe Kadaama oleme kukola nsobi bano banno abalala ze babeera bakoze. Y'ensonga ndeeta vidiyo ne nkulaga ne evidence. Ne bwe mba njijje ku TikTok mba njagala tubeeko tetuyiga. Kati siyinza kuleka zino keesi ziri mu inbox yange ne sibasomesezaako. Ngenda sooka nkulage oba mbuyite busiiri bwa Kadaama yalimbye. We yamaze okulimba ye ne yeekolako olugambo ate n'agenda ewa mukozi munne. N'agamba mukozi munne ekituufu maama wange teyafudde gwe nkugambye amazima naye tobagamba we bakubuuza bagambe nti maama kituufu yafudde. Bossi we yagenza okubuuza Kadaama omulala nga Kadaama omulala agamba maama we teyafudde ze yaŋŋambye amazima naye yaŋŋaanye okwogera. N'omanya Abawarabu n'olugambo era n'addayo n'abigamba oli waninje gundi yagambye olimba era wamugambye olimba. N'ebifaananyi birabika bya internet. Ebifaananyi byo birabika nga ogendo biraba mu maaso awo. Birabikira ddala era ngenda kulaga ekifaananyi ekya internet ng'otujje ku Google bwe kirabika oleme kukola nsobi. Munnange Kadaama gimuwunyidde. Yagenza okutuuka okujja ewange era Mukama yamuyambye. Yagudde ku vidiyo yange eyo ku TikTok gye nakoze. Kakati katweyongereyo omwana ono yampuukiridde lunaku lwakwosa jjo. Najja mu kabokisi kange. N'aŋŋamba njagala kunnyambako okudda waka bossi wange. N'aŋŋamba bossi wange yagaanye okumpa air ticket ate nga namalako kati wano oyo Kadaama. N'agamba nti yagaanye okumpa air ticket ate nga namalako contract yange. Omwana yamalako contract ye omwaka oguwedde mu November. Bw'amalako contract ye bateesa ne bossi amusaba jjukira bamanyi okubasaba. Ne babasaba atongereyo omwaka atongereyo ebbanga bwe riti ate nabagamba nti toyongerayo omwaka bannange abangoberera mbyogera bulijjo. Bossi mugambe sigenda kuwa mwaka ngenda kuwa emyezi 6. Ojja kwongerayo omwaka gutuuke wakati gukufuukira omwaka kati ono omwaka gumufuukidde omwaka takyalina lugendo. Gumufuukidde omwaka singa yongerayo emyezi 6 singa kati bossi tamubanji singa dda waka bitere nga tewalikamuguwa. Yali badde talina na budde bulimba bossi. Bossi mugambe kankwongerayo emyezi 6. Kati emyezi 6 bwe giggwako n'owulira ng'olina olugendo then era osobola okwongerayo emyezi 6 naye nga toyongeddeyo lumu waniya ejja kutuuka ekutuulemu. Kati wano tuyiriba ne bossi nga ŋŋamba omwana twakkaanya nomulowooza babossi bakiipinga conversation zammwe mulimba. Bossi tuyiriba nga mpa screenshot gye yayogera ne Kadaama we.
n'ansampulingira omwaka n'ennaku z'omwezi zizo waggulu. Bose eno screenshot yagimpeerezza eraga nti bakkiriziganya ne Kadaama. Naye nga nange bwe ndi omugezigezi. Era namugambye contract tetugibala tubala ya 2 years. So waba yamalako ng'ayagala kudda waka mufe abe ng'akomawo ewaka. Eyo contract asobola okuba nga agitazaamu anytime kuba ffe tubala eri yokka ensayiningi gye yasayiningira ey'emyaka 2. Kino kye kirungi ky'okuyingirako mu kabokisi k'omuntu ng'amanyi amateeka. Bannange, that's why mbakubiriza nnyo. Muligyessalinge n'ekyo bintu kye Uganda. Kati zino ensobi Kadaama otuuka okugenda eri ku Google akuba ebifaananyi abiweereze boosi we nga birabikira ddala nti bya internet. Kati nasooka enkulage ebifaananyi. Nasooka enkulage ku bifaananyi wano olabe. Njagala kulaga kimu ku kimu. Njagala otunuulira ekifaananyi kino. Oba munaakiraba bulungi. Kati oba nga tukirabye bulungi otuwano ojja kiraba. Tunula ekifaananyi ekyo. Otunuulira akantu kano akali wano yakiscreenshotinze ku Google. Ekisooka. Kati Kadaama mulekerawo okweyita abagezi. Bano babboosi bamwe be mukolera nabo bagezi bategeera nga gwe bw'otegeera n'otula n'ofumba obwongo n'ogamba ngenda mulimba kino na kino nabo bagezi. Era oluusi ategeera nti olimba n'akuleka bulesi. Kati kankulage ekifaananyi ekyokubiri. Ondabira amagezi ga Kadaama. Ondabira amagezi ga Kadaama. Kankuwa ekifaananyi ekyokubiri. Ekirala bw'oba weetegereza ebifaananyi bino abantu basatu bonna banjawulo. Gotya Kadaama. Kati tunuulira ekifaananyi kino. Bw'oba okitunuddemu wano wakati wano mulimu ekigambo ekyawandiikibwamu kati nanze we nnaagenda ku kifaananyi kyange kyempositiize n'ekiteekamu wakati erinnya lya midiya yange. Naye nga terirabika nnyo naye muli liba lirabika. Era bw'oba otunudde wano wakati olabamu like ekirimu ekyawandiikibwamu ekigambo. Simanyi oba muba mukiraba wano. Naye nga ababeera ku Google mutera obbiraba. Kati Kadaama teyabifuddeko. Ntandise nkugamba nti ebifaananyi bino obiraba. Abantu basatu naye banjawulo. Ne woba olimbye omwana omuto akitegeera nti alimba. Era nkimanyi bulungi nnyo nti boosi okugenda okubuuza Kadaama oli omulala kituufu babuuza. Babuuza era toyinza kubanga okola ne mukozi munno n'obaako ky'ogamba ekituuse ku famire ne batamubuuza. Nze nkimanyi nti boosi yagendera okubuuza oli ng'amwagalamu mazima gakakasa naye ng'ebifaananyi yabirabye dda bya intaneti. Era bw'otuna mu conversation zange wano boosi wampeereza ebifaananyi bino. Kati nze no Kadaama yaŋŋambye boosi namulimbye nti maama wange yafudde teyaŋŋambyeko nti yajja ebifaananyi ku Google. Kitegeera teyabiŋŋambyeko. Boosi amala kubiŋŋamba. Nendooka mukazakaza n'aŋŋamba kituufu nabijje ku intaneti. Namugamba ebifaananyi bya intaneti. Nze nawampa ekifaananyi yadde tekiwandiikiddwamu wakati wadde tekiriko kagundi kano n'enteeka engera. Sobola ogenda ku website n'ekinoonyerezaako ate n'enfuna ebikikwatako gemaanyi ga website oba intaneti. Ne mmanya n'olunaku ekifaananyi kino kyakubwa ddi. So abantu be mukolera mukimanye nti bagezi si basiru. Ojja kusangayo abasiru batono. Nga naffe olwaleero Kadaama waba asobola okuscreenshotinga ekifaananyi ku Google n'atakyetegereza nti kigenda kulabika. Kitegeeza nti aba si mugezi. Kati ate boosi we yasinza Kadaama obugezi naye Kadaama abadde alowooza kiwedde. Kankulage wano. Omuwarabu eno ye conversation ndiko nga tannampa bifaananyi ogiraba wano waggulu eno. Naŋŋamba ono omukozi alimba okumanya alimba. Sisobola kukkiriza kintu kyonna kyakola kikyaŋŋamba. Yagenze ku intaneti n'ajjayo ebifaananyi n'abimpeereza n'annimba nti maama we eyafudde ate ng'ebifaananyi bya intaneti. Kubimpeereza wano. Bannange oluusi abawarabu bano tugamba nti babi naye ebiseera ebisinga naffe tuli babi. Tuli babi tetuli balungi. Bwe nkulaga ku conversation za Kadaama ono zayogera ne boosi we nga yakamugamba nti maama wange afudde boosi n'amugamba wonge tulina ssente ebikirikiriki. Kadaama alina engeri gye yaddamu boosi we n'amugamba nze ebyo ebyalooni byo binkwatirako wa. Binkwatirako wa tetuganye yes we want to come back home. Yafuna engeri gy'oyogeramu ne mukama we ennungi. Akugambye nina looni.
yes ayinza okukireetanga alimba nina looni sina sente zinza kugera akatiketi tukola ku bintu bye ogamba oh sorry nabbe simanyi nti olina looni naye munnange nange ate mpera neetaaga okugenda ewaka kwegamba olina engeri gy'osobola okwogeramu n'omuntu n'omumenya omutima n'akkiriza ky'omugamba n'akutya nga temaze okukosi naye nze bwegamba munnange nina looni nabbe sinaba kweteekateeka nogamba ze looni zo zenkwatirako wa omukozi nga gw'oddamu boosi wo bwoti tetugaanye munyiiga tuwolereza Abawarabu naye saamu ovaati nga ffe abakozi tetuli naffe balungi tetutuukiridde tugezaako okuba nga tweyisa mu ngeri ennungi oba ennuŋŋamu n'abantu be tukolera Kadaama bw'obanga omazeeko kontakiti ya myaka 2 n'oyongezaamu boosi wo n'owulira nga tokyalina lugendo tewali nsonga lwaki osooka kunyumba boosi wo kubanga wamalako kontakiti yo mugambe mpulira neetaaga oba okuwummulamuko omwezi nga gumu oba 2 mbadde nsaba nzireyo keeka nkomewo yo tenyongereyo omuwala bw'alinga mwana muto wakuliriita wakubba bwongo tobalaba nti omugga gye tuli tetulina engeri gye tubakwatamu mbakubiriza okujja ekitalinga kyemu kyekyo Uganda baanamu nga tonnafuna buzibu kati zino ensobi Kadaama teyali zikoze twalibadde tumuwabula nti wamalako kontakiti yo tekyetagisa nga twogere ne boosi wo nga tumaze kulimba naye omala okwonoona buli kimu mwonoona ebintu n'otuuka nga kikulemeredde n'olyoka ojjukira nti madamu Maggie mulaba ku TikTok oba ku YouTube kangendeko gyali ennamba yange nze buli ku social media zange ennamba gyeri naye Kadaama abamu mulina ensobi nti gwe kikugira mu bwongo ku ssaawa eyo Omuwarabu waakunyiizaako ekiro ng'ogenda okwebaka n'akunyiiza osula ofumba obwongo ku makya n'okuba omulanga n'omugamba nfiiriddwa ye sirusiru jjo akimanyi yakunyiizizza okitegeera gwe kikugira mu bwongo ku ssaawa eyo kyokola yensonga kyeyo Initiative Uganda tuwa counseling and guidance inza tuwabaako ensobi z'otakola kyoba olaba nabali nenkola YouTube channel kale naawe atali registered obeeko ky'oyiga nti tojja kugenda ku internet ojja ebifaananyi by'eboosi oyagala kuddaka osobola okuva emabega ng'ofumba ekintu kyo oba ogumiikiriza emyaka 2 n'emyezi egigwamu toyinza kungamba nti tosobola kugumiikirizaayo omwezi gumu nga bw'ofumba ekintu kyo osobola okufumba ekintu kyo omwezi mulamba ate nga awo wennyini wogenda okubbira boosi obwongo omulaga nti omulimu ogwagala nnyo naye nga wagukoowa okulitendinga buli kimu okikole wadde baakukoowa naye nga gw'okimanyi obala guno omwezi we guggwako byabagamba bwenti so si kugwawo bugu katono gaalo okulimba kubisikiriza kulimba era nze mpagala nnyo muntu alimba kindujjako oluwaya bayidawe nze bw'ojja mu inbox yange ngamba boosi namuyisizaamu enti ngamba amazima mani wengenda okutandikira naye singa nkizuula nti onimba wegenda okulaba okukoma okukuyamba okufuna obuyambi bwange kasa nkizuula nti onimba so ono omwana yalibadde ava emabega ng'agamba boosi mama wange nno mulwadde mama wange nno mulwadde era wamusise mutwadde mama wange mulwadde nawaba tabalaze bifaananyi naye toyinza kufumba kintu ekyo mwezi mulama ng'ojja bagamba mama wange nno mulwadde era wamusiseko mutwale mama wange mulwadde kati ogenda okutuuka mu mwezi oguddako n'olyoka okikwawo n'olimba naye nga ovudde emabega nga bakimanyiiko naye nga togenda kuva bubi mu bbanga ekirala mubeera n'abantu abakulaba enneeyisa nga wali weeyisa emabega kati wakyuka eri walinga oteekaku simayiro walinga kale n'obatuddeeko simayiro naye nga olaga olyoke kati ekiseera kituuka nga weetamiddwa nga feesi eno ogisira ng'obwana obwo boggolera boosi omuteerako feesi enkambwe era omukyala bwe twogedde okwongera wano leero zibadde message zino bwe twogedde kozina gye mmuzeemu wano ng'amaze okumpa ebifaananyi bino jjukira nze saagala kulimba era muveeyo nga mwonoonye ebintu ffe ne tuva ku magezi ne twetondera ababoosi bammwe aziffe twabikoze kubanga njagala obeere seefu olime funa buzibu ofune ennyumba eyo njagala okugonza omutima gwa boosi nze ne neetonda ku lubo wano bwaŋŋambe kino wano eno yanoonya ebifaananyi ku intaneti n'abimpa zeeni kaakati wano nange ne muddamu wansi wano ne muddamu ino message gy'olaba
ne mugamba munange tusonyiwe kuba kino kye yakoze naye ayinza okuba abadde nga yakoowa nga oyagala kumawaka naye ng'akotya so muleke akomeewaka ekirungi yamalako kontakiti ye jukira omwana ono yamalako Novemba walasiya kati tuli mu Julaayi kitegeeza akubiridde amwongeddemu emyezi nga 8 sebali yesigadde yasobola omuleka Kadaama ono olw'obusungu naye okweyita omugezi olwagambye boosi we nze mama ng'afudde njagala kumawo njagala kuddayo waka lelele boosi namugamba nina looni bikiriki n'amugambirawo nze saagala kubiwulira ebya looni byo tebinkwatako oba tolina ssente nze ugenda kutema ku salale wange boosi amugamba ne inkama nakola ya mwaka tennagwako era nze ne inkama tema kwata ku musala gwange otemeko inkama oddeko neza tiketi zezize namugambye okolera ssente mmeka olyoka owaganya olwogambe boosi nze inkama ziteme ku musala gwange ne tiketi ziteme ku musala gwange boosi ali menti okugulya air tiketi kuba wamalako kontrakiti yo nze siyinza kufosinga boosi w'okugulya air tiketi bw'oba nga tonnamalako kontrakiti yo ng'oyagalako mawaka because mmanyi amateeka bw'oba tomazeeko contract ey'emyaka ebiri gye wasayininga it is a must gwe okwegulira air ticket wabanga boosi wakikiriza okkuta weegulira air ticket naye mulimu babboosi abalungi nga tujja munyiga agigule naye bw'oba wamalako kontrakiti ey'emyaka ebiri bino bimwakiriziganya ne boosi bwo tebiina bikwataganya ku mateeka era bw'oba amalako emyaka gy'ebiri boosi yalina okuwa air ticket okomeyo waka so tomala gagamba boosi wo kubanga gw'olio oli nnyo mu bwetaavu wakuma waka ze temakuzange okolera kakadde bajjeko enkaaga lya income osigazaawo mmeka zigula air ticket ate kati tiketi zatte Kadaama kati mwenna abalabi ba vidiyo eno mumaka emuli nabasabye mugisha yalinze bw'owulira nga ng'okoyo oyagala kuddaka before nga gwe tonnagamba na boosi wo nti mpulira nkoyo njagala kuddaka sooka ofuneko omuntu gw'oyogerako naye agenda okutuyambako omwebuuzeeko era nnatuuse ku extent egamba Kadaama ono toddamu kwogera na boosi wo nga ndaba ali kwonoona bwonoonyi agenda kuleeta omuwalabu obusongo waliwo abantu abamu nga tetulina njogera gwe tukugira mu bwongo okubawo bukubi n'otamanya nti nza kuddamu omanyi bagamba akamwa kabikasa kiroganga olulimi luno oba akamwa kano Mukama yakawa amaanyi gwe kennyini osobola okuzikiriza obulamu bwo osobola okwereetera okwetta oba okufa ng'okozesezza mu mwagwo namugambe toddamu kwogera na muwarabu wabaako mesegi gyakusindikira ginsindikire oba ŋŋamba nze nkubulira ekyokumuddamu kyenkugamba kyoba omuddamu tube nga tutambulira ku peesi y'emu ku layini y'emu kuba nze nja kuba eno njogera naye birala nga naawe oli eyo oyonoona oyagalako nawo waka oba omazeeko kontrakiti oba tinnamalako noonya omuntu agenda okukansolingamu tulina abaana bangi be tukansolinze nga ffe abaaki emuki ku Uganda ng'omwana yajja ayagalako mawo waka nga tannamalako na kontrakiti ye naye ng'agenda okubanyumizaamu ku byayitamu nalisinga olaba yeetaaga kansolingi yeetaaga omutwaliza omubudaabudamuza omutima amubeesebeese abaana ne bakula ne bamalako kontrakiti zaabwe ate ne bongera namu kati gwe nga tonnamalako obusobi bwamazeeko naawe kontrakiti yo era otwetaaga mulimu abawalabu abamu nga okukuta okudda ewaka luyinza okubeera olutalo ate ng'omazeeko kontrakiti yo kati tuna abantu ababitegeerako bo bakubandizeka air ticket nga tomaze kwonoona bintu tewali nsonga ekulimbisa oba ekukubisa mulanga ng'omanyi wamazeeko kontrakiti yo bw'omalako kontrakiti yo kiteeke mu bwongo boosi gwe omubanja ki tiketi ne exit gw'omubanja bw'oba tonnamalako yaba akubanja emyezi gy'oba tonnaba kumalako oba gy'oba obuzaayo okumalako kontrakiti yo so mulekerawo okulimba ng'omazeeko kontrakiti yo boosi wo mugambe I want to go back home kuba namazeeko kontrakiti yange mu mirembe
Bebe olabe kyakuddamu. Kyakuddamu ekyo toyongerako tosika muguwaano singa edduuka gye tuli. Mulikesalinge nga temunafuna bizibu. Nti bino tebyali tuuseewo ojja n'olwebuuza nti gamba nedda tukole bwoti ne bwoti. Mugambe bwoti ne bwoti. Ye kale muleke. Leka nze ŋŋendeyo njogere naye. Y'ensonga tubayita register with us nga temunnafuna buzibu nti waliwo ebizibu by'ogenda okwewala, waliwo ensobi z'ogenda okwewala okukola woba oli registered nga ffe tukuwa siteepu eddako. Mbagamba nti tuli registered ne Ugandan government tukolera mu mateeka. Tumanyi amateeka gafuga omukozi n'omukozesa. That's why wojje wange tugamba wano wabadde mukyamu, wano boosi mutuufu, wano boosi mutuufu, wano mukyamu. So, byebyo abalungi. Wetuli awo nsooka tugenza okusomekeza n'omuwarabu olwedde Kadaama yamulaze dda nti yaali willing okwegulira eyatiketi era boosi aŋŋambye bw'abanga tamazeeko contract eno gye twasanyire ey'omwaka okunyongeramu omwaka nze ebyokudda ewaka bye yaba abyekolerako nze sigenda kubanga mbivunaanyizibwako ng'amaze okumukolera omwaka gwange gwe yanyongera so bw'aba tagumazeeko yeegulire eyatiketi. Naye kino boosi akyogera because Kadaama yamulaze nti asobola. Mbagamba nti boosi waba agambye nti talina ssente osobola okwegulira eyatiketi naye kino kijja kulasinga last option nga tumaze okugezaako netulaba nga kituufu asalu gye tagenda gigula netugamba woba osobola kale katumugamba ogyegulire so si ggwe immediately awo kumulaga nti yukaani okwegulira eyatiketi. Remember osobola okugula eyatiketi n'akuma exit. Omuwarabu si mmere kulya. Bw'oba tolina exit togenda kuyita ku airport nga tugirina. Nabekakawo baabiisaako ne bagamba nti nange nzikibira nakyogerako babagamba nti n'oba tolina exit kati osobola okuba nga ofuluma okomawo waka naye ndowooza etteeka terinatandika kukola oba weetaga exit. Kati ojja gula air ticket akuleko gigule ogende akuvuga akuuse ku airport nga tolina exit akuvuga akuzeeyo waka eyo tiketi ense ng'ogenda kugula endala kibayite omuwarabu. So tuli awo boosi agamba omwana yeegulire air ticket naye nkyawadawadako nkyamunyigamu tulabe mugamba omwana yamalako contract y'emyaka ebiri so it is a must gwe sponsor okumugulira air ticket. It is a must. So tukyali awo nja kuba nga mbawa update naye temmanyi video gye naddamu okukola nga tumaze okuba nga tiketi efuluma ng'afulumya akomyewo ewaka. Obeere bulungi Mukama banjagalire nnyo nsubira nti oyizeemu naye eno video wali badde ogisindikirako munne naddala nga nkuba kiyo bagikwate osindike mu guruupu yonna ey'abankuba kyeyo tube nga tuyiga. Eno channel mwali badde mugettanira nnyo kubanga tuyigirako bingi. Saagala mukole ensobi bannammwe ze bakoze y'ensonga ntuula wano ne mbalaga ekituufu kiki ky'olina okukola kiki otalina kukola. Ne mbalaga ku nsobi z'abannammwe ze bakoze nga mu kyo saagala mwe mukole ensobi zeezimu. Kati gwe wenna ali eyo ng'obadde osuubira okuggyayo ebifaananyi ku Google obirage boosi wo nti ofiiriddwa makinga sure nti obubonero bw'enkulaze obulaga ekifaananyi nti okijje ku Google ekifaananyi ky'ojjayo kiba tekiriimu tekiriiko buntu obwo womanyi w'ogenda okukikola. Ekirala teweerabira nti nga weefuula omugezi ne boosi w'omugezi oba oli awo n'okukusiiga kuba biri oyinza obba nga gwe mugezi nga boosi wo si mugezi nnyo oba nga boosi w'omugezi nnyo ng'ate ggwe fala. Manyi tugenda twefuula ennyo oluusi tutegeera buli kimu nze kati nja mugamba wano nze oba ekinjigirizza okutegeera ennyo abantu nasooka ne ntegeera nti nga bwe ndi omugezi ne bannange bagezi ne mmanya nti wema nsobola okukeera ku makya neefumbafumba nga ngenda kulimba. Nange oli wasobola okukeera ku makya n'afumbafumba n'annimba. Nekimanya nti nga bwe nsobola okutegeera nti ono alimba nange omuntu gwe mba nningi asobola okukitegeera nti nnemba. Kati tekinnyamba nnyo okwegendereza nga sinnaba kukola siteepu eddako.
ku nsi kuno oba buli muntu ali ku nsi buli omu Mukama yamuwa amagezi tewali gwe yatonda nga musi naye mu kutuwa amagezi alina bwe yatonda ng'ate bo entegeera yaabwe eri wagguluko nnyo okusinga ku y'abantu abalala y'ensonga oba oli awo n'ogamba nsanze biteeka ewagundi ng'ate ye alina divaisi gy'asobola okuwa nga gw'obadde togiira era wamala oggyekomya olulaba ira ddala nga togamba kito omuntu oyo aba entegeera ye esingako ku yiyo kati ojja kuba nga bonsi oyo ategeera okukusingako oba oli awo nga gw'otegeera okukusingako omusingako so kati tukiteeke mu bwongo nti si gwe mugezi ate si gwe musiru Mukama abanjagalire tusinkane mu vidiyo ze ziddako bye bye